Mami, chinene chintu nawe chikutwaliramu ne mukwa chimutwaliramu kasira barachi oli mukubalata. Kwate simu omukubire tulabe kye kidda kwe bana baba tugobye fina tugenda beranga tuli homeless. Omuntu ne mubeerawo nga mulowooza mbu mwe muli bakabi nnyo era musobola okwemalirira buli kimu kati saawa eno oli wano ngamba musimanya kubira mmuka. Mmuka nze nabagamba simu yaye. Muntu by the way tumwetaaga naddala mmuka already blog. Ekikwogeza ebingi sikiraba kube simu. Nina okwogera kubanga mwannyiiza omusajja wange n'abikowa ebibintu ne bimutama. That's why yabeesonyi, yabyesonyi n'agamba titagenda biddamu. Naye mwene mubeerawo, mwogera kino, mwogera kiri omuntu mumufuula omusiru ate ng'ategeera ye bulooka gwe tulina mu nnyumba yaso. Naye, wamma mmuka. Ogamba otya? Ndi wano ndi fine just nkumisinga bumisinga. Anyway, tuina mu obuzibu wano. Ono guy ono w'ennyumba eh. Ono Stuart. Ona jikayanira akamukitwala. Mbwabadde akomyewo, mbwataze simanya mbwaze aze naki? Nechapa. Mbwaze nechapa. Mbwagamba mbwe ennyumba ye ate ono wagenze okebera mbwe ekyechapa. Mbu nekiraga mbu simanya kikwatagana neki? Nedda naawe. Ibyo nabivuddemu sibiddamu. Nakoye ebintu by'okumpisaamu amaaso, ebintu by'okumutwala ng'omusiru, nabikooye. Nabanyonyodde ebintu byonna Johnny nene ne tulema okutegeeragana. Kati kye nalabye ndowooza mubaala binganzi oba yagala bakola ki? Bapa. Kati bannaye wabula nze kankuwa ono. Halo. Bianca. Bianca, gamba Doreen. Latin, the second of Quega, he didn't immunate Jango to Yambe Jango to Tassi. After all, now Wunda Wunda Twina Oveda. When we were going to talk over now, a dog Oveda, cutting posing Wagala for Wunda Wound. Latim, sagala kwegayirira jangu bono tuyambe otuyambe. Mubimalirize sigala bijjamu mugambe oyo Doli nejja bibeeremu. Omuntu tulimwegayirira wegayiriza ate abundabunda bagambye talina gyabira. Kati kaagala okugerawo batebagenda gitwala ennyumba ya kitaawe. Funa empisa mu bintu ebimu. Obaana tuyamba atuyamba oba tatuyamba. Wabula katugerira. Linda, Tell me, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Nakoka isi zao. Ulachi badechi etazi. Atenka lekeyo. Nengo kaka sawa za devote vali ya nakusatu. Inadinawi. Choka maso kulimba. Ato nimba angakona ichi inzo kujabu echiti. Bayi inzo baba wakuteze. Gwechobo manya chiliba chitesele zake banga. Maze wiki nambanga mbauli ya bachogira kwa wali. Tewela liki ya badije bagenze. Gendo kuda ye wakoba gwemu. Badije bagenze. Tewa kuko ya liki. Bagenze kunyumirwa. Era kati mu bintu byo ino kwela liki ilipa. Bajemu. Ngache tuliko. Tulia bia kulia abia fe. Tukole bidala. Na ye chochileke. Gwechobo manya. Olunakulu alelo simencho genda gamba bazadebu. Kubale elo. Tusulanga bafumbo. Kasa tuva wana. Tusibia direct waka. Oba tutia, oba tutia. Ateyo na yonsonga kupanga. Na inje baku wa sagani. Nenda baga amba. Tuina yuka simpoji ya mkukampa seyo. Nga kakusula yu. Mwuchome ya lero. Tusulanga bafumbo. Siku gutanda guo. Oba tutia, oba tutia. Kakati, nga sinaria. Kwa soko ndire kuchifichi angeshi. Utandisi. Asagala. Atiru wachi. Wachima inawe nini insoni. Ate insoni uliwuna, uliwuna. Mkeka onze neri se washi. Wachima inawe nini insoni. Kale gwewezi. Gwewezi. Hawana. Angechikuru uli yako. Kanji. Kakano mtima. Kazi. Kaya na yoku sura. Deroli wabulu wa mirembe. Neze muna angisiri moto. Najia nunga ndi mtu mulungi. Nemu mweke njini njini. Mwaba ndi tiro kuchuka kala. Ndoza mchitege devulungi. Najia nunga njo gira ngoo mtu. Timuambala magisi. Mwakwala nge mwagala mwavuma mwasekira mwanjirega. Atenga zendi kumazima. Bulichimunga achimanyi. Nenga njakula bantu mwera njaka tijamu kwele chintuachi. Mwate kubo. Mwumvire, siwa ina kubuzimu. Mkamange, tisaba tusonyua. Echitufu chiri nti, tu inzo batu wa etu ya isao bijori. Na iba ambi, funechisa mutima kwa tusonyue. Sinza kumungate mwadeba kaka mbanga liyuna. Kumikiriza semakula jiu, aliba kumiewo. Baka di, baka di. Kumikiriza kumala banga ji. Amazima ya katunda tetu ina jetulaga. Mwajafuna yu. Tosobu la tugo basa we nololoza. Tosobu lo kwe teka teka netufuruma. Tuwe yu mkisa. Tichigenda kusoka mwina kufuruma. Mwote kibigerele ya festival. Umutu wa vuderi, mkasera, akatono, temwina che mumanyi. Ama sima genjini yensonge yongabu ojo geda. Go wajitu gamba. Sama kula tatu gamba mkono songabu yeti. Uwole ya usingeo redi tuwa yetu jimanyi. Kwa walu watu wanja. Tuwa ndipate tumanyembuti ya wetu kuwa tamu. Na hiyo vudebu nde. Atali mwote umutu nionafu na wali ya kayumba na ukasasula na ukabera mu. Umutu wa kwa dena kubili. Family nambe nongabu yeli, yojituko tugendelu dawa mkaseda katono wekati. Chintu cha kutegera gana. Tuwe mua hude, botuwe kengenye chitufu chechi, sana kuma naebu atulambika. Tuweleba kumikiriza, tukanye. Gwesokila hoko nawe, bana ababili, baina nomu saji yankuba. Onampa ilizambu na mkuba. Afrika kula boyo sawe, yanyimila mwankube. Oyukula boyo, batumwe mumpisi zao. Na hese barashi tobila mko na kubu ntu. Notu guminkiriza konga vaila wa gambi. Echi ntu waje no chitusula kubu suzi. Fenga tetu shimende tuchina ko idea yonna. Choka guwe gala unga uotu gambi detu kwa te kubo tufulu. Mesente zotu gamba zempiti livu. Tugenda zifu na tuchamulu na kulu. Mweda chika zotu dewa natunonye sente tuzilete gulaba chisoboka. Barashi toba kona chisamu mtima. Temu farayu zina kule chintuwe changwele chironji. Nila kubadiza sente za mtima. Zikizeti nina filo, milioni za mchinana nina zibawa, mungu miki za malo tunda wano, ze kwa te basi wa mwemba muwe, mwja kwe yovulamu. Mwja gara nyo. Mwaba ya. Tuli kuchi. Mungu urudeyo. Mungu, chie chigena ma. Ya tuwede kota. Saja uya agamba chugende. We chichibachu wana kubantwe mirebe. Saku goba wano. Saku goba wano, wachu wana kubantwe mirebe. Kama tisaku vila wano. Nakugoba wu. Nukuba. Nanti mndani kachina kwa chitona. Nukubida makada. Chitona inakukubwa dala nukubwa. Nukubida dala. Saga wa seba. Nenda kanuwa yae. Ono mubi mufere. Ono mufere. Nga mafurumi hatia. Ono. Nga mafurumi mudia ya mwenge. Chapa mchina. Guwa gambe liyako vitegira blonji. Mbimai. Oyibuloka wa mataka. Mbimai. Kwata.
Linda, ngadi te uzezili kuno zezili ne kuchi. Kugambi dabiri mu. Ah! Soko gendole te chitu la. Gendole te malola wa I compare the two. Zenja kubiaula. Namu photocopy na gwenza chikwale. Nina genda ndete na ngenda kuleta photocopy. Sigenda le. Atika photocopy tunayaula tuti onaris origin. Tunayabiaula tuti. Linda, wale wagamba waliwa watunde chapa nochi wai. Kati kwa wazandi musiru. Avant que je ne sois pas moi, ma gaze. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu Bwalabanga tena mumuli bagonvu abaferira ddala mwino mulaganti mugenda wamaleta tulabe ono agenda kujana roze ya soso buferi nafe tulabe abaferi wano tubalabye abayiti bivuni tubalabye ddala nno yi Ava, nzempulira ntiddemu omusajja oyo banaye obwa serious bwe yaliko last time. Banaye yatulaga nti alina amaanyi nti asobola okukola buli kimu. Nzempulira nga ntidde. Ayinza okukola ekizibu. Ekizibu ki kyayinza okukola? Ekisinga ku kye yakoze ky'okunzirako botiki yange. Oyo omusajja ajjukira wa magye. Kakati bwaba wa magye, buli abali mu magye tubavunnamire tukuba amabeere mu kyoto. Kubanga ba magye, tewali muntu ku nsi kuno ali waggulu w'amateeka. Taliyo. Era nze nagenze dda ku poliisi ne nteekayo omusango ekyekisiru kirina okunziriza botiki yange. Nze sigenda kusikira entuuyo zange zonna obukujjukujju bwonna bwe nkoze nfiire awo. Nviiremu awo. Tekigenda kusoboka naawe. Ava nze ngamba botiki wandibadde ogivaako. Nga lwaki ndivaako? Nzire ku ki? Nzire mabega. Nzire mabega kubanga wa magye ye. Mukwano tekigenda kusoboka. Tekigenda kusoboka. Kati gw'oyagala nze nkole kimazima. Because I've tried my level best. Nentukano mugamba buli kimuchi ebanga lyonna lyabadde ayayanira buli kyayagala. Ne mugamba leero tugende.
nkikukolera buli kimu ky'obadde oyagala n'agaana mbuyanyize nnyo atumbidde ali mu bire naffe tuli bantu tunyiiga nze ŋŋamba butiki wandibadde ogyesonyiwa tekigenda kusoboka kali mbabuulire mazima ogamba lini tuwulire mazima aleka tulwaki walibadde otulimu manyi waliwo embeera ejja n'olabira ddala nga otyo gigamba munno olaba onoogimugamba egenda mumuti emula omutima naye ate nga ate ne bw'otagimugamba obeera tomuyambye kuba kati tulina okwanguwa tusala amagezi amalala ekituufu kiri nti ŋŋenze okutunula ku kyapa ky'omusajja nga kiri original ng'ekyaffe kiri fake muka byogero bikakasa sigyadde okubusabusa okutunti kulimu Yes. Tekiri mukubuusa ntunulidde ekyapa bwe nti nga ndabira ddala ekikye kyekiri original ng'ekyaffe feeka awedde emirimu era nze ne byenneekazizzakazizzaawo just nga saagala kulaga nti atuwangudde naye nga g'amazima gali nti olutalo lutulemeredde byenadde mbagamba jjo nembaga tusale amagezi tugende ku landizi tukebere ekyapa tukole biki ne mudda mukubiwanvuya kati wuyo bwina avuddeyo ekyapa kyaffe kiri feke ekikye kye kiri original tetulina kintu kya kyetusaanidde kukola ssaawa zino okugyako okulaba tuvudde tutya mu nju ye kyekyokka tulina osala amagezi tuve mu nju y'omusajja nga tannatuleetera poliisi wakati newe tugenda mu kkooti ki gwe jja okuwuliriza kuba yalina ekyapa ekituufu ffe tebasobola tuwuliriza so kati awo wetuli tusale amagezi tufulume ennyumba y'omusajja mukanya osooka ompe byange ebiki esente zange nenaawo bawa baaki kubona obudde bwe tulimu osobola okudda mu kubanja sente mpa sente zange nye ebintu byenti bikunkwata ebyamataka nga tebikukolako bitya gwe tobeera wano nyokwe namusasule nga kwekulungi masindi mu mirembe ebintu byanyi byeitaka tibikunkwata omuku ankwenda sente zange teziriiwo muku ogya kumpa sente zange tatukoyala mpa sente zange twesotire kintu kimu kimu ogya kunteeka mu bintu byanyi byensonga yeitaka bityenjo tibikunkwata mpa sente zange tuli ku nsonga z'amagezi z'amakulu olyawesaba busente omwezi gwaweddeko jjo ezo sente meka z'oli mu tubanja tulimu ebizibu ebinene tuli mu bizibu bya kunoonya obukadde 5 oli mu kutunyiza 15 otwasamira ani gwomanyira nno kati mbukatalo tukuwa sente singa batukata kumaca ne batufulumya ennyumba eno nange tulaga wamaka tusala amagezi omusajja nze kindaba ekiriwo vayola gwotutaase essaawa zino vayola essaawa zino gwotujjamu eno embeera matwalibwa manyi wakowa zavi naye nkwegayiridde kubira zavi essimu ajjaatuyambe manyi toyagala muwuliza yakutama naye kubira zavi essimu ajjaatutaase vayola gwotutaasa ate zavia zavi yakoleki zavi ayina ssente agenda kujja okusobola ajja kusobola okutuyambako okulwana n'omugaayi oba siki ajja kutunoonyeza wetulagakati ate atutama otuyambye eki nadde njagala bayamba jjo ne mugaana mbatwale mu landis essaawa eno omusajja ze mbayambye n'entegeera ekyapa ekituufu n'ekikyamu banange muuku wama vayola tuyambe kubira zavi essimu ajje tulabe ki ekyokukola essaawa zino tetulina kiddako vayola nkwegayiridde kkiriza kye muuka naawe ate katukole ki nigwoyina zavi yeka gwe tulina yagenda otuyamba mu kaseera kaneene tukkirize nti fena tetwagala zavi tomwagala naye nange simwagala naye mukana akaseera ye muntu gwe tuyinawo tetulina ssente gye tugenda kuzijja ate zavi mugagga asobola otubeererawo mukana akaseera naye kambuuze bannange tobuuza tobuuza zavya mumutwalanga ki mu nyumba muno buli kizibu ekiyingira mu nyumba muno zavya buli kamu zavya yakamala mumutwalanga ki
Banange Viola, nze ndi mukulu. Ndabye bingi nebyotanalaba. Nkusaba, kiriza kye bakugamba. Kubanga nkimanyi bulungi nti oyo omusajja tomwagala. Naye ffenna abakazi omuntu nawe batomwagala naye ng'olina ekirungi ky'omusuubiramu. Mwagale waakiri omwezi ogwo. Osooka ofune ky'oyagala. Mbadde nkusaba oyagale zavi. Asobola otujja wano nkwegayiridde. Temukaka mwana kwagala bantu batwagala. Leka mwagale ne wekunaba mwezi gumu. Tekasita tufuna kye twagala. Naye nga munaakifuna. Sigenda kwagala Xavier kulw'okuba mwemwe naye baagala okuyisaawo. Kumwenaani atamanyi namba ya Xavier. Mumukwate mumukubire. Ati kati gwagwa. Waki bamuleke. Ate tumuleke tukyaye nawe obadde ki? Mumpulirize. Mu buli kimu omuntu oba olina ekizibu ky'oyitamu obeera ne pulaani A ne wabeerawo pulaani B. Weebale nnyo. Kitwale nti A ganye. Bagendeko B. Nkwagadde.